Mako uruwencha kasozi na minembe kakuma. Nga batu uzo omulabirizi w'obulabirizi buno omujja venerable kanoni Moses Banja. Agendo kudambi gerebi ya bishop uidwa fosi choru walida. Eya umudemi ni mujo obulabirizi oruna kulwe gulo. Okusinzira kubata estesi bomukolo gwo kutuza. Okusaba kwa kutandika sawa satu ezo kumacha. Eranga kwa kule mbila musabalizi we kanisa ya Uganda Dr. Samuel Steven Kazima Mugalo. Nga yambi waka balabiriza balala. Webuzibi denge Enteekateeka zonezo kutuza omulabirizi Ziwedde. Ero kusinzira kusinzira. Ntebe mikolo jino Grace nantajia sawa busawa ya ilindiridua. Waka kwebaza, niba chinomwa, base chinomu. Aba yambi eko kulabango mkolo guno, gutekebwa tekebwa. Enteekateeka, nunji nyodala, era tuetegese bulungi, tuli indaka seda, kwa unako ruencha, emikolo jigende maso. Kanoni Henry Segao, muandisi wa ulabizi wena mirembe. Asabye buli muntu agendo kujia kumkolo guno kukwata obudde, wamuno kugondile bila gilo vya bebi okweli nda. Gatenti gano mugalaba gawema gagadde gagenda kutuza abantu bafa batasobole kuyingira mu lutiko era wajja kubaawo ga screen aganene ngolinga ali mu lutiko atajja kuba ngosinga no olusonza nokusinga okubera eri munda ngano oina naka wakakufuwako nokyo bobango tudde mu weme ziri ebweru onawo ate ojja kubango ine emirembe. Ekitiibwa Kiwalabye mala omukubiriza obulabirizi bw'ennamirembe ategeezezza nti obudde obutono bwe babadde nabwo okutegeka omukolo guno tebwebasobozesezza kuweza nsimbi akawumbi akalamba n'obukadde ebisatu wadde nga buli kyetaagisa ku mukolo w'ekiri. Amazima gali nti ssente ezo tezaaweze kubanga abakulisitaayo baayimirizaamukko ebintu biringanga ebiringanga ebiyimiridde tebe twawe bwa wiiki bbiri yetugenda nechi ekibaddewo kyabadde kisubirwa nti omulabirizi w'anaatuukira okutuuzibwa ngaagulidwa emmotoka wabula okusinziira ku ekitiibwa male na kino tekisobosa olw'ebbula ly'ensimbi era kino kyakolebwa oluvannyuma naye Enteekateeka zigenda maaso okulaba nti emmotoka ey'omulabirizi efunibwa era tukyasuubira nti ensimbi zikyajja ayo tubaa tumaze okutuusa omulabirizi tujja kutula lulabe ebituli ebiriwo ebisobola okuzibwa naye ebintu ng'ebyokugabula entula ebyo byonna byawedde ne waliwo ebitannaggwa olw'okubeera nti e wiiki bbiri kibadde kintu kitono nnyo n'olwekyo abakulisitaayo tebagaa ate twabatugaa emmotoka yabukadde ebitaano ate kati tugirabye Levland Samuel Muwonga alabudde abakulisitaayo okwewala okujja ku mukolo guno n'ettindika ly'ebintu ayinza okutaataganya ebyokwerinda. Muyite mu buuma obuteekeddwawo okusobola okulaba nga buli omu atuula nga teyeekengera munne. Ekyokusatu, totwala ttindikaali mungi. Tambula ne Bayibuli yo ne kitabo ky'okusaba ne kiweebwayo ebirala birekeeka ono bisanga ngozeeyo. Emikolo gino olunaku olw'enkya gya kuweerezebwa butereevu ku BBS Terefayina era buli kinaagenda mu maaso gya kutuusibwako butereevu. Leonard Kitanda, BBS Terefayina, Gambuuze.